Nagambye esaawa zino oba ku mukutu PROJOURN Media era negamba video eno gilikinge osobole okubanga era webe wedde otuwa comment oba endowooza yo ku nsonga eno. Olunaku olwaleero kyaddaaki kkooti erumye ogw'engulu nevaayo nesindika ekipapula kibakuntumye. Ekipapula kino nga bakisindikira omukulu Muhoozi Bamuganyi aveyo annyonnyole kkooti ye nga ye lwaki yalaze okwagala entebe y'obwa pulezidenti ng'ate omukulu ono akyasavinga mu magye. Kkooti eno teyakomye ku ye wabula neyita n'omukulu agenda okumweyimirira amanyiddwa nga Gen Mbadi. Bano bonna bayitiddwa babeeko ebibuuzo bye baanukula ku nsonga y'okuba nti Muhoozi yavaayo n'alaga interest okuba nti ate yeesimba ku ntebe y'obukulembeze obw'eggwanga erya Uganda ate ng'omukulu ono akyali mu magye ekikontana n'amateeka agafuga amagye. Okusomera muko wano nti the court has also summoned the chief of defense forces Wilson Mbadi, who is the CF, and attorney general Kiwanuka Kiryowa, who are the co-defendants. Koti negamba bweti, should you fail to file an answer or before the date above mentioned, the petitioner may proceed with the petition, which may be determined in your absence. Reads in part that court summons are signed off by the registrar. So, ebintu bwebityo bwebikyali Muhoozi bakyayagala annyonnyole ensi lwaki ye alaga nti essaawa zino alaga intention ez'okubeera omukulembeze w'eggwanga ate at the same time nga akyali magye tannagawummula. Naye nga ffenna tubimanyi nti bino byonna oluusi baba babipanze ku ssaawo mbeera nti amateeka gagobererwa naye nga mazima matuufu teri kye bayinza kukola Muhoozi naddala kkooti zaffe eza wano mu ggwanga erya Uganda ezonna institution ezaawambibwa. So bino byonna ffe tubiraba bulabi naye tuba tulina obikutuusaako tegere nti byaliyo ero ja kuwuliranga bizikidde. Omanyi kati nga ffe bannamawulire twatuuka oba obosa osoma journalism waliwo otuuka nobeera objective nga toba na side naye ate embeera egenze etambula mu ggwanga erya Uganda otuuka mwattu naawe ne bikutama nolabira ddala nga waliwo ekintu ekituufu kyolina okwogera nga bwe kiri nga teri byakubikkako segeera. So bwe bityo bwe bikyali kuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga era nga likinga video okommentinga endowooza yo era gwe oba tonnaba subscribinga osubscribinge ku mukutu.